okusinziira ku ebyo ebiragwako mu nsi na buli yenna afumitiriza yandibadde yeebuuza abaffe omuddu okwesiima kwe kufunibwa ddi? Kufunibwa nakubeera na ssente nnyingi? Nedda. Nakuwangaala nnyo? Nedda. Okubeera n'ezzadde nga lingi? Era nedda. Okubeera n'ebyobugagga bingi? Nedda. Kufunibwa nanakulunda ku byansi? Nedda. Kufunibwa nakutambula ennyo mu nsi? Nedda. Kufunibwa nakubeera wa kitiibwa nabitiibwa mu bantu ku nsi? Era nedda. Abaffe kufunibwa naki? Kubeera mu kulembeze nga ebifo by'olimu byawaggulu? Era nedda. Abaffe kufunibwa ddi nakubeera mulamu mu mubiri gwo? Era nedda. Abaffe essanyu lifunibwa ddi? Ekireeta essanyu n'okwesiima mu bulamu bwo Allahu tabaraka wa taala yakitugamba okukola emirimu emirungi. Mu suratu Nahl aya 97 Allah yagamba من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. يجمع الله nti yenna akolera omulimu nga mulungi, akola emirimu nga mirungi, abe musajja oba mukyala nga mukkiriza, Allah agenda mukolera bino wammanga. Ekisookerwako Allah yagamba tujja kumusizaamu obulamu nga bulungi wano ku nsi. Abaffe nga kiggwa Allah omuwa obulamu obulungi nga kiggwa? Nedda. Omuntu alina empangalaza mirundi ebiri wano ku nsi ne ku akhira, n'eri Allah yayitayo yagamba walanujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Ne ku nkomerero tujja kubasasula empeera yaabwe n'ekyo ekisingako okubeera ekirungi okusinga ebyo bye baali bakola mu nsi mu mirimu gyabwe emirungi nga yejjana ya Allah.